Bulungi buli otya kyakabe. Lwaki osazeewo n'ogamba banaekojja ku kyobulu kya Alantonics? Totera n'okubeera mu bivulu by'abayimbi. Jama ntubadde oludde okundaba naye. I believe Alan ayimba bulungi, tayimba bubi. His music is nice. Ekyokubiri nti mbadde nina okujja okumuwagira. Mbadde nina okujja okumuwagira nti ng'omuntu at least ya twayogeramuko nga nina okujja okumuwagira. That's why era n'akatiketi sifunye ka bwereere nkeetaddemu. Lwaki okeetadde munnange? Ate banaye bwe twogera ku nsonga eyo. Lydia Jasmine yavaayo n'agamba banaabayimbi mu kisusa, mujjula mu ttebo naye nga temusasudde, ne bano bakaddeyideyi baani bapikerere bonna bonna. Ensonga eyo gyogerako kiyoyo nga toliyimbye. Ensonga eyo nga sirimbye. Nga bwe yayogera Lydia kituufu nnyo. Abayimbi ffe tuyige okwewagira ffe kennyini, soke tuyige okwebeerera. Kubanga omuntu kyaba yeetaaga ng'ategesa ekivulu wano, jjukira ebintu bingi ebimutuulamu ekitegeera. So nga temunaba kudda eri kumukuba nti kyamulidde okiwulira. Nga temunaba kutandika ebyaha gravity kyamulidde biki biki. Beera omuwagizi we ng'omuyimbi oba mukwano gwe. Mukwano gwe kiringa nze bwe ntegeka omukolo, ng'oli mukwano gwange. Emmere tujja n'olya buli ya bwereere era osondayo akasente si beguli. Kati lwaki wano tetuemulating ekintu kyekimu ne tukikola ne wano music? So I believe tusobola okikola. Kakati munaye ebya UPRS biri ku kibyo bannange. Ebya UPRS tutambula obadde tunategera butegeezi. Nze board chairman Omupya era kati naye tukyali bapya nnyo. Kati omulimu gwe tulina okukola munene. Naye bagambe yewe ez'omumba gwe bazikuba. We are willing era tuli ready okukola era twatandise okukola. Si mwangu naye Mukama nga embeezi waffe tujja guggusa. Omulimu gwa UPRS omukulu era nze bannonda nga mbagaye nti omulimu omukulu gwa UPRS sooka. So loza, collect, distribute. Kitegeeza zigabire ki abalina okuzifuna. Ekitegeera ogwe mulimu gwaffe omukulu era ye challenge yaffe esinga obukulu. Of course wakyaliwo ebyokutereeza bingi nnyo era katuwe tukolinga tu bayimbi bannaffe tubanne tukwatire wamu. Kubanga ekitongole si kyange wabula ekitongole kyaffe. Ekitongole si kya boodi n'ekitongole kyaffe. Kyaffe nga industry ng'abayimbi ate bwe kiva kufa abayimbi ne kibeera ekitongole kyaffe ne bannaffe abaagala music ekitongole kyaffe nammwe aba TV because bwe tutali nammwe temusobola ku operatinga bulungi mutwetaaga nga naffe bwe tubukala ki bwe tubeetaaga. Essente onazo allocatinga bulungi gye zisaanidukira. Waliwo ne be nnalabyeko nga bagamba nti naye mutuufu yoyo akyetaaga mu kasente okudda bulungi engulu. Tetumuwadde kugenda kulya oba kuggyayo ssente zaffe nga zamubibye. Studio mbwe ekyabulamukko, oyagala fulaati yonna ogyeddize studio eddewo biki byonna. Era nga bw'ogambye boogera naye ate nze nina obuyinza obubagaana okwogera. Kasente togenda keza bwezi. Omulimu gwange nkugambye oba omulimu gwaffe omukulu gwakusobola kutereeza kitongole. Ate nga nkugambye nti ekitongole si kyange wabula ekitongole kyaffe. Kyaffe nga abayimbi, kyaffe ffena ffena nga industry n'abakozesa music n'abawagizi baffe. Okitegeera? So balina kye batusuubiramu okukola era nsuubira tujja kukikola. Kyoyagaza abayimbi. Kyenjagaza abayimbi kisooka bategere nti ekitongole ekyo si kya yoyo si kya boodi eno empya gye baataddeko. Ani gwe bajjeeko? Chairman omukadde abaddeko abadde Okelo. Yes, Okelo yabadde chairman. Gwe nadde mbigere ngamba mu bwa chairman. Ne kubaddeko n'aba representatives abalala government bebadde tuweereza. Ne kati board yakyuse kati esingako ba artists
Nono Alan ye nyini lwachira mbadde ndo kubera mu songa endala. Alan Tonix yomu kuba board members ba UPRS abapya. Resignature yom board member na yomulala omupya. Kuliko Washington. Egamba bafunye bad legends. Kuliko Washington, kuliko Atin, Atin Pro. Kuliko Susan Kerunen, kuliko Prince Nick ne Lanisha. Biba board members aba artists. Then abasatu aba side ya regulator wa for government ne batuweleza Professor Mangeni, ne tubera ne Miss Obitre Gama, Judy Obitre Gama, then Mr. Jimmy Okelo okiulira. Hiyo board ya fe abantu 10 nomu. Na ye nga board eno tuina kuweleza kulaba anti ekitongole tuki longoseza tutya kisinge ku twakisangira. Yeah. Kati munange abayimbi babadde bemulugunyamu banange sende zaffe twagala copyright bakakane. Of course sibagamba nti bakakane kubanga olutalo terunagwa lukyagenda maaso. Naye nze ngamba nti kati ate kati tebalina kulwanyisa ffe wabula kati balina kutwegattako kulwana naffe. Tulwanire wamu tulabe nti tupushinga ekitongole kyaffe kuleva ate eddako. Yeah. Abayimbi bajja kwetunuulira bagambe naye waliwo abantu abaliwo essaawa eno ngambe ng'ennyimba zaabwe kale ze ziriwo yoyo oyimba era n'abayimbi abalala baresigini kyabayimba ne bajja gamba lwaki abantu nga bakenzo abaana abato abaliwo essaawa eno nga baasidikivokozi baani abo tebazze ne babeegattako balutalo oba ne babeera ku ba board of governors oba directors. Ekintu inze esaayita mu kamooli okyulira omanyi AGM etuula oba olukiiko lwaffe ffenna ffenna bwe lutuula nga meeting eyo yakulonda kati ne baga nti bibi n'ebifo abaagala okwesimbawo mwesimbewo ne beesimbawo kiringa kati bw'onaagamba nti bannaaye lwaki katugamba oyinayo taata wo gw'oyagala ennyo lwaki si yabeera pulezidenti w'eggwanga naye nga teyeesimbawo. Sibwe bikola. Ayina okwesimbawo okulondebwa naye ensonga enkulu eri nti ffenna ffenna tetusobola kubeera mu ki mu bukulembeze okiwulira tulina okubeerako n'abali mu bukulembeze then naye nga tekitegeeza nti abatali mu bukulembeze tibo tebakola naffe okiwulira y'ensonga lwaki nkugambye nti twetaaga ffenna okukolera awamu nga industry. Yep. Musubira kutandikira ku kiku nyimba ez'obuwemu ezikyase ensanje eno nga mmwe abagendo baba kolira UPRS banange baliwo ennyimba eziyimbibwa yoyo ha nga luluwa mama yoyo gwe toyina oluyimba rongo subira barola babwe ng'omukulembeze nga tebusaana kakati ekitu nasobola okulembera abantu yoyo nga wetirira botyo munga netiira bwentyo. Ejo tekiriyo. Toina uluimba rola bana awe no gamba nero no so aduteka kuna mutabani. Of course waliwo zenda bana ye mandate obo vunanyizwa ba UPRS. Sibwa kwasi sampisa. Ovunanyizwa ba UPRS. Yo esoroza buli akozeseza music oba music oba music ki oba music ki. Buli amkozeseza for commercial purposes. Fe tuina kujentu gamba nti munaye license. Okiwulira sasulira music gw'okozesa otya. Naye tetulondoba muntu wakozesa luyimba ki oba wakozesa luyimba ki. Ebyo kati nze ndowooza eyo mandeti eyina kubeera ya UCC oba nammwe bennyini mw'ab'emikutu gy'amawulire ojja kubanga ffe nga UPRS ffe tetuteekayo music mu bantu kumuwuliriza wabula ate ffe tujja ne tusolooza just mmwe abamawulire music gwe mukubye abamabala gwe bakubye okitegeera kati eyo gye walina okubeera okufe tulina okwekolamu ndooza sikweta okwekolamu ffenna nga omulimu nga industry yonna awamu okiwulira nti gwe bobeera ne tivi oba ne radio teweefumitizamu n'ogamba naye wali abaana waka abalaba tivi bino sijja kubizannya lwaki ate oyagala UPRS ate talina buvunaanyizibwa oba ate yeba ekikola. Yes, kikyolekera abayimbi nga tumalekera abayimbi konsati oddamu ddibane era bonita yakuyisa bulungi n'otyo sikolanga ku labonito mpayira labonito ne mpayidde naye
concert injja kujiddamu kansoki kati concentrating ku kutere kuko omulimu abayimbi gwe bampadde industry gwe yampadde ogwo kutereza system ya fe ku corporate management kansoke nwane kwecho bwe nakimala den tugende kuchiddako omuchala badde manyo ambuzize ekisem kyensembya yoko omuchala oliotya anjagala oliotya omwana iyo omwana wa fali atya ochulira nkutumide omwana wa fe nkutumide omuchala wangi nange niyo.